Kale Isaya ata anamusatu okuva ku yolusooka naye kaakano batwayogera Mukama eyakutonda gwe Yakobo era eyakubumba gwe Isirayiri totya kubanga nakuwulula nakuyita erinnya lyo oli wange. Olwokubiri onooyitanga mu mazzi n'abeeranga naawe n'emuliga
tegiri kusanyawo bw'onootambulanga okuyita mu muliro n'osiirenga so n'omuliro tegulyakira ku ggwe. Akugamba nti n'obwoyita mu muliro gwekana ki teguli kwokya. Yesu yebaza n'obwegaba amazzi amangi nga genkana gatya tegali kutta. Awo wakulagira nti ebyo bintu byebizibu ebisingayo alibeera naawe tebiri kuzikiriza. Yesu yebaza tukirabirawo ddala nti Misaki Sedraki Abednego yabayisa mu muliro tekwakwokya newankubadde ekitogi kyesaali. Yeah. Oba oluviiri tewaliyo omuliro gwayokyako omuntu n'omu. Yesu yebaze kubanga naawe Isaya yali muntu Sedraki Misaki Abednego baali bantunga gwe baazaalibwa balina omubiri eyabakuuma ye Katonda gwolina kati. Yesu yebaze teyabakuuma luli nti yafa akyaliwo ate amanyi nti naawe olina omuliro yamanyi omuliro waliwo omuliro gw'oliyitamu oba gw'oyitamu waliwo amazzi amawanvu g'oyitamu naye akugamba nti totya. Yesu yebazibwa oba oli mu mazzi ag'obulwadde akugamba totya ali wamu naawe obulwadde tebugenda kukusaanyaawo oba oli mu muliro gw'obufumbo akugamba totya obufumbo bulimu naawe. Yesu yebazibwa kyotya ntikigenda kukusaanyaawo waali. Yesu yebazibwa kati gwe toteekwa okutya kyonna kyoyitamu oba bizinesi oba kiki oba oyagala bufumbo omuliro gw'oyitamu oba mazzi akugamba nti totya. Yesu yebaza teweeraliikirira byonna abiraba. Bano abasajja bagenda okubateeka mu muliro ng'araba ne bategeka omuliro ogwo gwonna Mukama yali araba. Yesu yebaza nga gukumbirira bwe guti naye ng'amanyi kubonoona ebiseera abantu bagenda okuteekamu nabo omuliro omuliro tegusobola kwokya muliro. Yesu yebaza Danieli bamuteeka mu mpologoma tezamukwatako kubanga Katonda ye mpologoma. Yesu yebazibwa kati gwe kiki ekigenda okusaanyaawo. Yesu yebazibwa toteekwa okutya gw'olinawo amaanyi oli muliro oli mpologoma oli buli kimu. Yesu yebazibwa byebintu ebitiisa buli gw'oyita entiisa ekubeerako. Yesu yebazibwa ebyo byotya nabyo bikutya. Yesu yebazibwa naye kasita obiraga nti n'obitidde oba obiwadde amaanyi singa bano abasajja bagamba nti nedda omuliro tetujja kugugendamu oboolyawo baali bagenda okubatira wali ku ngulu. Yesu yebaza naye baalaga obuvumu nti ali mubbo w'amaanyi asinga guno omuliro gwe bagenda okubateekamu. Omuliro guli ku bbo gw'amaanyi okusinga guno gwekutyo baali bataddewo. Yesu yebaza n'olwekyo tuleme kutya Mukama yatusuubiza ate ye Mukama ayogera n'atuukiriza taliyimbangako si mwana wa muntu. Omuntu asobola okusuubiza enkya neyeefuula. Yesu yebaza Katonda teyeefuulangako fabe abamwefuulira. Yesu yebaza netumudisapointinga tatulekangawo fabalekawo Katonda. Yesu yebaza n'olwekyo tubeere n'obuvumu n'obwesige nti tewali ekigenda okutusaanyaawo oliva ku nsi kuno nga Mukama anyagadde so togenda kuva mu nsi kubanga gundi akuroga togenda kuva ku nsi kubanga gundi agenda kukuba amasasi. Yesu yebaze ye Mukama yakutegekera olunaku lw'oluviira wano ku nsi n'emyaka gy'oyiba ng'oyina kati toteekwa okweraliikirira nti ngenda ndeke w'abaana bange bakyali bato sinaba kukora bwekiti pulaani Mukama yamala dda okugikora n'obwona ate toyina ky'ogenda okukora. Yesu yebaze Bayibuli etugamba nti okuti n'obwo weeraliikirira kiki ky'ogenda okukora kujjako kwemala kw'emirembe n'okoga nga tokyalina na appetite ery'emmere. Yesu yebaze ky'okoraamu beeteekamu emiguwa oba bamu ne beetuga nga talina solution y'okuty okwo kweyeretedde. Yesu yebaze naye byonna bimulekere Mukama yabivunaanizibwako. Yesu yebazibwe ye Katonda w'onyendwadde ye Katonda w'obufumbo Katonda w'abaana. Yesu yebazibwe ate ye mugaga asinga buli kimu kyonna akirina kati kiki kyoweeraliikirira. Yesu yebazibwe n'abagamba buli mwaka gwonna eri Katonda ozaalirawo era n'obufumbo obufumu. Yesu yebazibwe
No, chona chonyo, bate wasoma, no msaji asomi ya umfuna. Yes, yeva zibu. Ateye katonda wawana mwa, neva amure kwa. Yes, yeva zibu. Katiye vyona mbiona. Yes, yeva zibu. Mkama wambi ruksa, nechi gamwe chichitono. Kwa ndo kimi nila tusave, tusave sara na yengu ukiriza. Ntuko ina wali mnyumba muno. Kama avampi ya rumu kisa, katuibeni mba ngabili, kusi nzazi ya mpingire mkosaba.